na kitange buyanzala byatakolera mu 7 nino bikola oba byatakolera Uganda nino bikola ki obikola mwagala te mwagala yama taku no anti yes twafuna ekirabo ne tufuna antivirus ngaba vubuka esobola okujja okununula eggwanga lyaffe kubanga nze bwe nawuliriza ebigambo bya Bobi Wine nalaba nga mulimu achievement okulaba nti tusobola okutwala eggwanga maaso kubanga litambula n'okumanya ensi wotuyinza kubanga ebigambo bibirungi nnyo ate era bannayuganda bali mu mbeera gy'olaba nti bayinza enkyukakyuka ekola ki ejja bwuliriza ebigambo bya Bobi Wine n'okuwuliriza enkyukakyuka Bobi Wine ebigambo byayogera tekiyinza kugaana butalowooza n'ogamba nti no kanve mu ttiimu y'aba dictatorship. Yes, Museveni namukolera ebbanga ddene bingi byomukoledde era bwantiisatiisa okuvaayo ne bagira nti majambere nja kusibwa olw'okuba nina bye ngenda enkola ki njogera nina n'akatabo k'empandiika anytime ngenda kafulumya black book abasajja babadde babba ebintu by'abantu wano abakozi b'ebikolobero abamumba manyi tekabera nga abanyampi akatamala emirundi nova ka abanyampi akatamala emirundi kuba manyi munawulira idea mujja kuwangua okujibba amangu naye nga mu mwezi nga gumukagenda kuba kafulumi black book enamba mbabulira ebikolobero abasinti gundi yakola kino olabe nga basobi awo katinda kulaga koko katinda sobola kukola na government ekozesa sopi Sobi yali musi w'abantu. Sobi navayo n'atugamba yatakagezi. Government yavayo ne mu deploying mu safe house yekyengera. Era bannayuganda gye bali mu kutunuugizibwa olwaleero. Eyo government mbasi asobola kukola nayo. Kubanga government eno bakitaffe bali bagenda mu nsiko. Achievement za Museveni yazivaako. Museveni yagamba bannayuganda aina ka story juzi kenalabye ku social media. Yeyogera n'agamba nti DPC obeera wootya nga totegedde omuntu afudde kuki kukitundu naye simanyi oba abiraba bino ababa bafudde najja n'akola comment ze tutategeera nakutegeera ya ebintu ng'ebyo Pulezidenti Museveni oba omanyi omuntu bwoba tokyasobola kweyimirirawo bangi baba basobola